buli mwaka bonna Masaka abasoma kalwera bakonganira ensambya ko Bishop Dongo Memorial Gardens okomanyagana n'okusisinkana ko Bishop waabwe owessaza lya Masaka ononga ye Bishop John Baptist Kaggwa. Ku mulundi guno abaana enzaalwa ya Kindu Parish be bategesebwa olukungaana luno. Katusooke n'ekitambiro ekigenda okukulemberwamu Bishop John Baptist Kaggwa ng'ayambibwako abasasaladoti bangi. Tolokalire. Sebo, champion wage for Chino. Father Edward Chimoto Simogere. Kuita wa nizomo episkopi. Atomu sabaye atukule mbele chitambiro chino. Basiwa sase doti. Kanyawu wa nadini. Abantu wa katonda mwina. Jagara mne gateko. Okwanizo msumba wafono. Asaze wo kuva musaza. Ajatu ekitambiro kino kitukufu. Lya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu. Emirembe gibeere nammwe. Abooluganda abaagalwa ennyo. Omukama atuleese mu kifo kino. Tugatte amaanyi. Neetondera Katonda omuyinza buli kantu. Nammwe baganda bange. Kinyonoonye nnyo mu kulowooza, mu kwogera. Kukola n'embutakola gunsingidde ddala. Kyenva neegayirira Maria omutuukirivu emberera emirembe gyonna, bamalayika bonna n'abatuukirivu nammwe baganda bange okunsabira eri Omukama. Katonda omuyinza buli kantu atukwatirwa ekisa, atusonyiwe ebibi byaffe, atutuuse ne mbulamu obutaggwaawo. Katonda kwe kulwokutabana kukitambiro kino. Ayi Katonda atunula n'otufuula abaana beebonanye, tusa amaaso ku baana bo b'oyagala abo abakkiriza mu Kristo bawedde emmere ey'amazima n'obusika obutaggwaawo. Ate otuzimbe tubeere kimu nga bw'oyagala, tusobole okubeera omumulimba naffe n'okubeera nga tweyimirizaawo mu buli kimu, naddala mu mulimu gw'okujulira kwe mu bannaffe. Ebyo tubitusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Omwana wo aliwo ng'alamulamu naawe ne Mwoyo Mutuukirivu emirembe n'emirembe. Bitujjiddwa mu kitabo kya Ezekyeri omulanzi nga kitusomerwa omwana enzaalwa Tweza Naluwu okuva e Kindu. Omukama yaŋŋamba ntulanga ebiri mu maaso ne mbazaayo mu nsi ya Isirayeri. Awo mulitegeera nga nze Mukama bwe ndiggulawo amalaalo gammwe ne mbaggyayo mu malaalo gammwe.
ndiba fuwa mu moyo gwange ne mulama ne mbasa mu nsi yammwe ne mtegeera nga nze Mukama bye njogera bye ntuukiriza ebyo Mukama yabyogera. Ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristu ebivudde mu Yohana. Mu budde buli waaliwo omu eyali alwadde, ye Lazaalo ow'e Betaniya mu kyalo Marta ne Maria muganda we mwe baali. Maria ye wuyo yasiga Omukama omuzigo gwa kaloosa n'amusiimuula ebigere n'enviiri ze. Lazaalo yali omulwadde nga ye mwannyina. Awo bannyina ne bamutumira nga bagamba nti, "Ssebo, gw'oyagala wuuno alwadde." Yesu bwe yawulira n'agamba nti, "Obulwadde obwo kibuze lwa kumutwala, wabula lwa kugulumiza Katonda, omwana wa Katonda alyoke ajjemu ettendo." Yesu yali ayagala Marta ne muganda we Maria ne Lazaalo. Bwe yawulira nga Lazaalo mulwadde era n'amala ennaku bbiri mu kifo kye yalimu. Oluvannyuma n'agamba abayigirizwa be nti, "Tuddeyo mu Buyudaaya." Abayigirizwa ne bamugamba nti, "Ssebo, Abayudaaya baabano babadde mu kukunoonya kukukuba mayinja ate gy'odda?" Ye n'addamu nti, "Essaawa ez'emisana teziri 12. Omuntu bw'atambula emisana tiyeesittala, kubanga alaba ekitangaala ky'ensi eno. Naye bw'atambula ekiro yeesittala, kubanga ekitangaala takirina." Bwe yayogera bw'atyo, bwe yamala okubyogera n'agamba nti, "Lazaalo mukwano gwaffe yeebase, naye ka ŋŋende mmuzuukuse mu tulo." Awo abayigirizwa be ne bagamba nti, "Ssebo, obanga yeebaseeko anassuuka." Ye Yesu yali ayogera ku kufa kwe, naye baali ne balowooza nti ayogera ku tulo bulo. Awo Yesu n'abaatulira nti, "Lazaalo afudde, naye okubeera mmwe n'okunyweza okukkiriza kwammwe nsanyuse nze obutabaayo." Katugende gy'ali. Awo Toma ayitibwa omulongo bwe yagambira abayigirizwa banne nti, "Naffe katugende tufe naye." Yesu n'atuukayo n'asanga nga yakamala ennaku 4-5. Betaniya kyali kiriraanye Yerusaalemu sitadiyo nga 15. Abayudaaya bangi baali bazze ewa Marita ne Maria mu lumbe lwa mannyinaabwe. Marita bwe yawulira nga Yesu atuuse n'agenda okumusisinkana, Maria ye n'asigala mu nju. Marita n'agamba Yesu nti, "Ssebo, singa wali wano mwannyinaze tiyandifudde. Naye era nakakati mmanyi nga buli ky'onooba osabye Katonda, Katonda anaakikuwa." Yesu n'amugamba nti, "Mwannyoko ajja kuzuukira." Marita n'amugamba nti, "Alizuukira mu mazuukira ag'olunaku olw'oluvannyuma." Yesu n'amugamba nti, "Nze kuzuukira, nze bulamu.
anzikiriza ne bwalifa aliba mulamu. Era buli yenna omulamu anzikiriza talifa emirembe gyonna. Ekyo kikkiriza. Ye n'amuddamu nti, weewaawo ssebo nze nakkiriza dda nga gwe Kristu omwana wa Katonda omulamu. Yeggwe ow'okujja mu nsi muno. Olwamala okwogera ebyo n'agenda n'ayita Maria muganda we mukama ng'agamba nti, omuyigiriza ali wano akuyita. Ye bwe yawulira n'asitukiramu n'agenda gy'ali kuba Yesu yali tannatuuka mu kyalo ng'akyali mu kifo Marita bwe yamusanga. Abayudaaya abaali naye mu nju nga bamukubagiza bwe baalaba ng'asituse mangu atyo n'afuluma nabo ne bamugoberera nga bagamba nti agenda ku ntaana akaabireyo. Maria bwe yatuuka awali Yesu yali yakamulaba n'avunama ku bigere bye n'amugamba nti, ssebo, singa wali wano mwannyinaze tiyandifudde. Yesu bwe yamulaba n'akaaba n'Abayudaaya abazze naye nabo nga bakaaba emmeeme n'emutenguka ne yeefuukuula yennyini n'agamba nti, mwamuteeka wa? Ne bamugamba nti, ssebo, jangu olabeyo. Yesu n'akaaba. Abayudaaya ne bagamba nti, mulabe nga bw'abadde amwagala. Abamu mu bo ne bagamba nti, ono eyazibula amaaso omusajja yazaalibwa nga muzibe abaffe yali tayinza kukulobera oli kufa? Yesu emmeeme n'eddamu ate okumutenguka n'atuuka ku ntaana. Yali mpuku ng'eteekeddwako ejjinja. Yesu n'agamba nti, ejjinja muliggyeeko. Marita mwannyina omufu n'amugamba nti, ssebo, kati awunya kuba yaakamala ennaku nnya. Yesu n'amugamba nti, sikugambye nti bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda? Awo ne bajjako ejjinja. Yesu n'ayimusa amaaso n'atunuulira waggulu n'agamba nti, Kitange, nkwebaza kubanga ompulidde. Nze ku bwange mmanyi ng'ompulira bulijjo. Ebyo mbyogedde olw'okubeera bano abanneetoolodde balyoke bakkirize nga gwe wantuma. Bwe yamala okwogera ebyo n'akoola n'eddoboozi ddene nti, Laazaalo, jangu ebweru. Amangu ago yali afudde n'avaayo ng'azingiriddwa ebigoye ku bigere ne ku mikono n'amaaso nga gasibiddwako ekiremba. Yesu n'abagamba nti, mumuzingulule mumuleke atambule. Bangi mu Bayudaaya baali bazze wa Maria ne Marita bwe baalaba Yesu by'akoze ne bamukkiriza. Ekigambo ky'Omukama. Eyakatweyongako, bw'oba osanze essomo tulimaliriza, ery'olwaleero liggyiddwa mu kitabo kya Ezekiel omulanzi, so nga n'essomo eryokubiri livudde mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Roma. Ate ye evanjiri entukuvu etuggyiddwa mu Yowaana omutuukirivu. Katuwa omulimu katono, ate bwe tukomawo tufune okubuulira kw'omusumba. Tovaawo.